This is Ground Media UG. Codebase Entertainment. Okuwagira bannamawulire bannamwe abayimbi n'abasigadde. So olunaku leero tusazeewo okuba nti tusinzidde wano Gayaza. Wagayaza Road oyinza oyita kwa Kamwesa akafo akayita Skia Lounge. So naye ng'ekituleese kuwagira munnamawulire munnaffe tulina Ronnie Genius naye nga neera aweekeddwako ebikonge oba abantu abamukkiririzaamu. Kukkiriza muntu si kyangu kuba nammwe TV ne kamera kubakkirizamu ne zigamba nti mujje muzireetere content si kyangu ayinza okumulimu guwo omulala mwannyoko oba muganda we. So naye nga abakkiriza mu Ronnie Genius tugenda kutandika mpola mpola nga tutandika side eri then tugenda still kudda ne side ero naye nga tetunaba batuukako tugenda kufuna omuyimbi yennyini asooke yeyanjule omuyimbi yeyanjula atubuulire obulamu butambudde butya mu ndongo amaze ebbanga ki mu ndongo era ekivuli kye kigenda kubeerawa era nnaku z'omwezi nga mmeka era baani bamuyambyeko nga kugatta naddala mu ab'amawulire kuba muli mpagi ewaga nnyo mu bulamu bwe kuba buno obubaka bwemukutte wano bwe mugenda okusaasaanya eri eggwanga bimu ku bigenda omuyambako okuba successful ku kivuli kye. So muganda wange Ronnie Genius ng'ogenda kunyanjulira omu ku omu ng'omala okunyanjulira omu ku omu osooka oyogere nate mu maaso tufune abakulu bano batunyonye n'obubaka bwe baleese ne manager atunyonyo ekitambula kitya era ne bananyi ekifo kino batubuulire embeera eri etya. So Ronnie Genius tukwaniza ssebo. Okay. Neyaza bannamawulire mwenna basobodde okutandika today. Ronnie Genius official. Mbaddewo mu nsike y'amawulire at the same time n'endongo. Kino kibayita wera multiple wano ne wali ngosobola okutega emikono ebiri. So right now tufunye omukisa nti omukulu gwe bayita Kasiko Mutaasa Foundation fulu musajja mulungi musajja mugagga ebintu bingi agenda bitutangazaamu. Nali so happy bwe yankubira essimu n'angamba angukkiririzaamu era tuli ate mu foundation yaffe tugezaako okulanga tuvujirira ebitone byeyongereyo especially ebitone ebito. So I was happy for that night. Message gye yansindikira n'obubaka bwe yampa nabeera musanyufu nnyo ndaba nti yetulaga ndabayo olunaku lwe yansuubiza mulindwa lwe luno tuli naye okulaba nti ensonga zino afuna waziteeka. Endongo ngimazeemu ebbanga mawulire nga mazeemu emyaka 6 era endongo ngimazeemu emyaka 3 myaka si mingi n'ate kyemanyi nyina wenda okusinga abakagimalamu emyaka nga 10. So sijja mmenya mannya naye abasinga bemanyi eri abantu banjire tandika side ero banjire ono manager wange bachwa bachwa Moses omuntu akyasinza okwasaganya ensonga zange za music era ebiseera ebisinga abamawulire bambe tutambuddeko nabo bamumanyi omusajja ande atali musajja oyo amumanyi nnyo. Then omukulu ono manager wa Bacha atuwe akagambo kamu bubiri ku munyimbi we. Ladies and gentlemen, Ronnie sembe zayo ku microphone ziri awo mukulu abuzeeko abantu kumenya buli omu naye nebaza buli omu aba media houses abatubeereddewo mu lugendo luno kubanga tetusobola kusanga tuli fekka. Ekivulo kyo kiboobedde esobola okugamba kiboobedde 21st buli omu ayesonga Power King. Era mukulu Ronnie kwebaza okuletuleetera omukulu Mutaasa Mutaasa Foundations okutusponsoringa kuba omu kuba sponsors era neyanza weebale olesa ensako. So kansuubire ebirala ngenda byogera naye for now neyanzege buli omunze bampita Bacho Moses managing Ronnie Genius. Okay, omukulu ono omukuba director wa Kasiko Mutaasa Foundation. So atuwe akagambo n'amannya naye ajja kutwala okugambo. Neyanzege nze muwanga wamala era nga ndi director omukuba director wa Kasiko Mutaasa Foundation. Ekoze kyamaanyi okutumbula ebyobuwangwa n'ebitone bannabitone bonna mu ggwanga. Kakati nkoowola abavubuka bannange abali mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu n'abantu ffenna
twetabe ku kivulu kya muvubuka munnaffe Loni ennaku z'omwezi nga 21 ku Power King. Ffenna tumanyiwo, mbasaba tubeeyo bannamutaasa mwenna abali mu ggwanga n'abali mu nsi ez'enjawulo, nsaba muwagire Loni atuyimbidde ennyimba nnyingi. N'ekigambo ekirala kye nnyinza okugamba Loni nga muvubuka munnange, abayimbi tubeesiga nnyo era tubawulira nnyo ebigambo byammwe. Kakati tusaba ennyimba mutuyimbireyo ne ku nnyimba ezizimba obwamwoyo bwaffe nga bannansi oba ng'abavubuka b'eggwanga n'okutwaliza awamu eggwanga lyonna. Weewaawo. Azironi ndoza introducing omukulu naye avuze ku bantu ababulire era foundation eno yatandika etya mu bwangu then nettu lyakusibidde oba lyakuleetedde eri bannamawulire. Okay, nziramu okutwala omukisa guno okwebaza abakulu bano kuba abamu basuubiza ne batatuukiriza. Ffe mu kalica yaffe bwe tukola emikolo basinga beetema nti ne bwe bukya olunaku ento zikima luba lutalo olulala kugamba teriiwo ate nindaamu ne balamu yaziwa bigayi ne mayi yazimu era wulidde balamu si minisita n'abalala bakyasinza okukola ki naye obubaka bwempa eri bavubuka bannange okusookera ddala nga mu ddoboozi lya Kenzo yagala omuntu asobola okwongerako si nsonga zire za relationship. Nange ndi mukwatagana n'abakulu bano kuba nnyina kye nnyinza okubongerako ate nabo kikino kye bali mu kwennyongerako oba ensonga tugitegedde bulungi. So ate n'ekirala teri muntu atalina bwajjajjaabu bakiyita bwajjajja. Yes, teri muntu atalina bujjajja. Twagale nnyo originalite yaffe. Abavubuka abasinga tuvudde ku nnono, so tuddeeka ku nnono. Kalica n'enoomuzi zonna eza family tozikyusa obeerera bajjajja ab'engeri gye baali batwazaamu ensonga so that obulamu busobola okutambulira bulungi. Twala omukisa guno okwaniriza director omukulu CEO mukulu byonna byonna Kasiko Mutaasa Foundation mukulu afunayo obugambo bwatugamba bwatusibirira n'ensonga zonna. Weewaawo nja kusooka n'ekiramusa eky'ekitiibwa ekigamba nti ekitiibwa n'ettendo bidde eri Kyetonde Katonda Namugereka Sserubaale Guludene oyo nannyini buyinza. Bassebo ne bannyabo, nze CEO oba Ssenkulu wa Mutaasa Development Foundation. Kino nno nga kye kimu ku bitongole ebyatondebwawo abantu abakkiririza mu buwangwa n'ennono ng'Abaganda, ng'Abasoga, ng'Abanyoro n'amawanga amalala. Era nga obuvunaanyizibwa bwaffe nga foundation ekyatuwandiisa ekitongole kino kwe kubeera nga tujjayo ekinyusi ky'ennono zaffe abantu zibasomesa ate n'okuzibaagazisa wamu n'okutumbula ebitone eby'enjawulo mu bavubuka ba Uganda nga tubakwasizaako era nga tetulina muvujjirizi atuwa ssente yenna tyava bweru wabula ffe bennyini nga bamemba ba Mutaasa Foundation twekolamu emirimu ne tufuna akasente konna ne tusapootinga kyonna kye tulaba nga kitwala omuntu mu maaso. Wakati mu mbeera eyo natuukirirwa muganda wange Ronda Genius n'asaba okuba saponsa we era bwe nakiteeka ku board n'egamba tukikiriza. Ensonga ze twatunulamu okubeera abasaponsa ba Roni okusookera ddala muntu akola omulimu gwe n'empisa ez'ekitalo ali so cooperative ate nga alaga nga ekitone kye mu butuufu mwekiri bw'abeerako abantu abamusaposalinze ne bamwongeramu amaanyi ayinza okufuuka brand ey'amaanyi wano mu Uganda. N'olw'ensonga eyo nvuddeyo nga Mutaasa Foundation okuwagira Ronda Genius kumusaponsalinga mu kivulu kino era nga nkubiriza mwenna abakkiririza mu buwangwa n'ennono tukuŋŋaanire mu kifo ekyo tubeera wamu ne Ronda Genius kubanga muntu akkiririza mu buwangwa naki n'ennono kubanga singa takkiririza muti yandi twesembereza ffe tugamba nti buli akkiririza mu buwangwa n'ennono nga ffe ab'obuwangwa n'ennono tulina okubeerawo naye. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza nga
Senkulu Kasiko Mutaasa mwenna manyi video ne jatambula Uganda yonna akafo yinza okubanga bafunye katono bwe tuddako tuwa kisaawe kinene baffe tuli banja ate ffe tussa kimu nga ki nga nkuyege akafo katono nnyo era nsuubira nti abantu baffe bonna tugenda kubeerayo Loni yatugambye ajja tuwa n'obudde abasinga obungi muli ku TikTok muli ku Facebook muli mwegomba okulaba Kasiko Mutaasa olunaku olwo mugenda kunjota buliro nga wendi ne Loni ono nga tumusupportinga tetukomye ku ekyo kyokka tukubiriza mwenna abantu baffe tubeereyo batugenda kubeerayo n'ebyenjawulo n'emisomo egy'enjawulo wamu n'okufuna omukisa kubanga wakungaanira obujjajja nga tuli mu nnono zaffe emikisa gikola ki gibeerawo n'ekirala kyennyinza okubagamba nti nga Mutaasa Foundation kuba bamemba ba Mutaasa gye muli Uganda yonna ne mu nsi z'ebweru mu ndaba tusobodde okwata mu nsawo yaffe ne tujjamu obukadde 2 okusapoosalinga omwami ono mu kikulu kye ate nga tetugenda kukomaawo tukyamuteekamu ssente kubanga twagala abeere successful mu kyagenda okukola sembayo nga ngamba nti nsaba Katonda abajjajja abampeera omukisa kanve wano nga baasa eyo ssebo ngikuwadde evudde mu Mutaasa Development Foundation. Tukirizibwa okulaba ku kirimu. Tumukirizibwa. Tekirina buzibu mukirizibwa. Abalage. Bakakase. Kiri mutu. Kimanyibwa nnyini kyo. Mubadde mutya. Zingiza kotobala n'eringiza. Waliwo ababiga ne balaga. Wakicenga. Nsongera ng'abalamu boti. Bano nakugambye bali serious. Sibe bali abantu bali abagagga bakuno abatera okutuwa empewo babeera serious mu nsonga zaabwe. So ntwala omukisa guno ogamba abantu be Power King nti ensonga ziri mulaala era saawa yonna Power King tugenda kafuula ka Power Simoro. Ate njagala ku nsonga ya security nti nga tuli kuwa security police ba bouncer tulinayo ne security endala y'enjawulo nti n'oba wanisa omukono gukuba munno togenda kumanya kintu kikugamba nti ogwo mukono guzzeeyo mu nsawo olw'ensonga y'omukulu ya Mutaasa Foundation zigenda kuba nsonga ndala nnyo kuba oyinza okukwata essimu y'omuntu mu nsawo n'ogitwala enjoki ne zijja ne zikugamba essimu gijjeeyo. So neyanziza nnyo neyanzeege abakasiko Mutaasa Foundation Senkulu neyanziza nnyo neyanzeege okusuubiza n'otuukiriza ate nange nkusuubiza nti tujja kukolagana tetukozesa nsaba tetukoma wano tweyongereyo nga tukolagana buli omu afune ettaffaali lyagatta ku munne. Senkulu yongere omukwateko mu ngalo. Senkulu kwata ebbaasa eryo gipaasa omusajja nga akwata mu ngalo bbaasa eno ekyuka esayidi eno abibifaananyi. So abamawulire tugenda kufunayo ebibuuzo nga 1 2 oba 3 sebo ande ndaba onyiganyiga kamera oba kamera za Bukedde angambe ngoze mu buwangwa bwo okubeera ng'obwenyumirizaamu. Mpulira bulungi kuba mu bulamu teri muntu atalina buwangwa. Buli muntu alina gy'ava ate buli muntu alina kyakkiririzaamu. Actually buli muntu yenna nze nkusaba obeere proud n'ekyo kyokkiririzaamu especially originality yo kuba nze nange ndi musanyufu nnyo okuba nti nsobola okutegeera bajjajja bange nti kino baali bakikola bwe bati n'ekino baali bakikola bwe bati kati ate sirina kuva ku nnono ensonga gye tulina mu kutambuza olunaku olwaleero. So bavubuka bannange tudde waka ku nnono tulabe nti tusobola okutambuza ensonga nga bajjajjaffe baali bazikola ki tebazitambuza. Ekibuuzo kyange kigenda wa mwami omuntu bw'awulira obuwangwa n'ennono abamu babikompeyalinga nnyo nti nno muba mulwanyisa ddiini naddala tugambe ey'abalokole waba ne bakitaaminga mu busamize. Twagala okitunnyonnyolera omuntu kuba kati abantu bagenda kugamba Loni kati musamize awo nnyini obuwangwa n'ennono kitegeeza omuntu okukkiririza mu ekyo kyali okukkiririza mu ekyo kyoli okuva ku nteekateeka z'abajjajjabo we bazze bakitambuza. Okugeza omuganda akkiriza bulungi nti oteeka okwambala obulungi n'okugumiranga omuki ng'omuganda
bw'oyambala ng'okunamye oba ovudde ku nnono yaki eyawane ewaffe. Actually omuntu wadde mulokole kyandibadde kirungi nga tava ku nnono ye. Eddiini n'okutegeera obuwangwa bwo n'ennono yo bintu byaki byanjawulo. Okubeera nti osinza enzikiriza obuwangwa obwava ebunaayira, kubaze mbuyita buwangwa obwava ebunaayira, tekikujja ku bubwo. Ogambe nti omuwala bw'agamba bw'ati ne bw'ati, naye gwe Omuganda nga tonaba kulowooza Muwarabu kyagamba oba Omuzungu oba ki, gwe nga gwe obuwangwa bwo bugamba ki ku nsonga eyo. So ffe tukubiriza abantu tuddeeyo ku buwangwa bwaffe nga tetunabakoopa nnyo by'Abazungu kubikulembeza okuba nga bye bisinga ebyaffe. Tuddeeyo twagale ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe. Ate tekiba kibi ne mu nsinza bwe tuddayo ne tusinza nga bajjajjaffe bwe bakola ki bwe baasinzanga. Kubanga n'ekigambo kusamira kitegeeza kusamize. Lwakuba nti obutaba na kumanya kutegeera, abantu bakitegeera ng'okusitula emize emiki emibi. Ekyali kusamize ne bakifuula okusitula ki emize. Era kyovula ba Mutaasa tuvaayo okusomesa abantu. Tibwe tuba tuzzeeyo ku nnono z'abajjajjaffe. Okusamira lyali ekkubo bajjajjaffe mwe baayitiranga okwetuukiriza ani Katonda. Emisambwa si Katonda, Lubaale si Katonda, amayembe si Katonda, abalongo si Katonda. Wabula abo bamalayika be nga bw'olaba Yesu bwe liri ekkubo ery'Abayudaaya okutuuka eri Katonda, Muhammad bwe liri ekkubo ery'Abawarabu okutuuka eri Katonda, naffe abaddugavu tulina ekkubo eryaffe eritutuuse waki ewa Katonda nga tusinziira mu nnono zaffe nga bajjajjaffe baakola ki bwe baakola. Njagala mbategeeze mwe bannamawulire, Omuwarabu nga tanaba kujja wano, Omuzungu nga tanaba kujja wano, bajjajjaffe baali bamanyi Katonda. Era ekigambo Katonda si kya Luwarabu, si kya Luzungu, si bwe baakireeta baakisanga wano. Muntegeera? Ekitegeeza nti bajjajjaffe baasinzanga Katonda. Omusoga n'amuyita Kibumba, Omunyankole n'amuyita Luhanga. Si bigambo byava Buzungu. Omuzungu agenda tuleetera Katonda we nga naffe wano tumanyi Katonda ki owaffe nga abaddugavu. Ffe nga Mutaasa Foundation tugamba abantu nti obwa Katonda bwaffe butuwuliza nnyo Katonda okusinga obw'abalala. Katonda kyova olaba abantu balivinga in denial, balokole, basiraamu, bakatuliki naye nga tebava mu masabo. Olowooza amasabo bagajjanja baki? Era ge balivinga in denial, badinayinga ekyabwe olw'okubanga kyayonooneka. Tebakisobola kitereeza ne kiba mu makubo amatuufu. So twavaayo nga Mutaasa okutegeeza abantu bonna abakkiriza mu buwangwa n'ennono nti okusamira si kukola bivve. Okusamira kusamize. Abalokole tebava mu ssabo bangi. Yes. Essabo kitegeeza mu muntu yenna waasabira. Liba ssabo. N'ekyaki ssabo. Ekyenjawulo nti eriyo essabo ery'Abazungu n'ebeera ya amasabo agaffe ag'ekinnansi agawano. Naye erinnya ly'essabo lyo baalitulekera kubanga bo bajja ne kyaki ne mosiki. Naye nga byonna gonna amasabo. Ekyenjawulo nti muli musamirirwamu misamba mizungu ate gano agaffe mubeera mu misamba miki minnansi. Ekibuuzo kyange kimu ekiri ewaloni tamalaako gwasobola Irene Ntale akasente ako ogenda kawaako kwa Irene Ntale. Irene Ntale bino tobiringiriza kuba ekivulu tekinaggwa. Byonna biringirize ng'ensonga z'ekivulu ziwedde. Banaina batangaaza nimbagamba nti Irene Ntale agenda tuuka ekiseera nga yeeteera mu bwe ng'ateeka mu buteesi. Ye liripazo omuleka ateeke emmeezi ze bazirye bazimalewo ate nze agenda okutwala. Kubanga gwatwala eza liripazo z'ateeka mu Irene Ntale. Ekyo kiri self-explanatory ekikulagirawo nti liripazo ensonga ze zigenda kuggwa, esente ze nazo zonna bazimubbeko ate bazireete wa Aroni. Kyogamba ng'oli mukakafu nti gwagenda okuwangula omutima gwa Irene Ntale. Tasobola tolaba ensonga zonna emabegako ebadde tuzogera mu mawulire. Nabagamba nti liripazo alina olukindo. Walukindo. Bamulongoosa. Mulwadde. Tasobola Irene Ntale. Irene Ntale ku myaka gy'aliko yeetaaga omuvubuka omuto amuzaamu omusaayi. Tutegeera. Ne kati omusajja amaanyi takyalina. Actually liripazo njala kuwa obubaka buno nti ebintu by'okola ku stage olumu
soko kendezemu okujukira nti oli mulwadde ojukira utwakusondera ogende mu ddwaliro so songa ezimu sooka tozikozesa namaanyi sitwale mpola otherwise tulowooza nti Mutasa agenda kuwa akati akatangula ntale ate yo nsonga nnene nnyo kati n'amagye ndowooza ogalabye kati nizo tuuka newaka nga Irene yatusedda Rodi ku nsonga y'ekivulu ng'ennaku z'omwezi 21 omuntu akulaba asuubire ki era yeesunga ki ku lunaku olwo batwogera ku experience twogera ku bulamu bwange bwempiseemu actually buli omu alina story ye story yange eyinza okuba efaanana neeyo jangu tugigabanire wamu buulire ku byempiseemu okufuuka at least ku level gye ntuuseeko so tusuubire music omulungi tusuubire abayimbi bangi kivulu ekyo Ron Junior's life experience n'abayimbi bonna abali ku poster bonna bayimbi teri mugegenyi ekivulu ky'abayimbi abali serious tulinayo Eddie Kenzo tulinayo Bafana tulinayo Suna Ben tulinayo Sidiki Vocals tulinayo Fefe Busi abayimbi bangi so tulina Kabako tulina bannaye banji ziza Bafana jali Mary Hart ba comedian so Betty Mpologoma olaba musical Betty Mpologoma lwalero omukubo omuntu nasituka so kati chobo osuubire nga biri mu lumu Power King suubira music omulungi tewali mugegenyi tewali bana abantu babikonde I told you nti bonajja ngo ogenda kuba kikonde bana bavuka atambula n'eggaali n'eggange eziba amasimu gwetegeera nti togera kumanya kikukutte ate poliisi sije byokukwata so okuyingira sente meka eri meza anayagala okulemeza akola ate ayagala okulemeza meza okubukinga oba okugibookinga meza ya mitwalo 5 iriko abantu 5 kuyingira ordinary je tuyita silver ya mitwalo 2 gold ya mitwalo 5 so atamanyi Power King weeri mulagirira shegenda kuba nungi nnyo Parking bobo yambuka ekasubi ku masiro ga Ssaabasajja Kabaka ng'okkirira masanganzira go ku munako ebbale lyawe likukubo nungi erabika bulungi eyakekiro kyemmanyi nti abantu abasinga bali bayiseewo actually waliwo mayiba na Uganda tetusoma nnyo ne bwe nkulagirira obulungi gwe kubamu akafaananyi mu nnyumba yo mwotudde gwalengera eno video nti ebbale yakekiro mu masanganzira go ku munako yeyo Power King omukulu agenda kubaayo era teweewuunya mukulu Senkulu Kasiko Mutasa Foundation teweewuunya nga akugambye ng'oli awo noba nga weetalatala n'akupointingako n'akugamba gwe waliwo ebikusumbuwe waka gwe jangu ensonga tuzimalirize gwe oyagala kubba tereera kati ye waliwo ekimwogeramu ye nga ye ate n'akulaba n'akutegeera nti gwe ensonga zo sinambulukufu so atulambulemu ku ando kiki ekimu omukulu njagala kubuuzaayo ku mukulu ne ttiimu yo Sebo Mutasa Foundation erimu abantu abakkiriza mu buwangwa n'ennono ate nga abantu abakkiriza mu buwangwa n'ennono sikuba nti bayitira mu mbugo era kyova olaba wano ze tondabye mu mbugo embuga ezo zibaako ne bwe zikoma era zibaako n'ensonga lwaki tuba tuzambala si za buli wamu ogenda kulaba abantu abakkiriza mu buwangwa n'ennono ku parking nga banyirira nnyo ng'ate tebambadde embugo kuba guli omulembe ogw'okubeera nti oyita n'olubugo balyoke bamanye nti musamize tugenda tukijja mu bantu embugo tubeera nazo mu bifo ebituufu ezisaanidde okukola ki naye loni waabanga ye dressing code gyatuwadde tuzirina era tujja kujja nazo Ron, abayimbi otimbye bangi ab'amaanyi abakuwerekedde